tutuusizaako olwaleero bamikwano katwogere ku mutima ogumenyese. Omutima ogumenyese kituufu olina bingi by'oyisemu mu bulamu. Abantu bangi abakosezza omutima gwo. Owulira mu bulamu nga tokyasobola kubaako na muntu yenna gwewesigisa na mutima gwo. Omutima ogumenyese. Ayinza okuba nga boyfriend yakukyawa. Ayinza okubeera nga mu famire mu wakulira. Oba ekitundu mu wakulira. Oba oli awo bye baakola ng'ebyo byamenya omutima gwo. Naye ndi wano okujjukiza. Kwata obutundutundu bw'omutima ogwo, obuteeke mu kifo kimu kubanga olunaku lumu olyetaaga omutima ogwo. Omutima ogumenyese. Bingi bye tuyitamu obulamu ne bimenya omutima gwaffe. Bingi abantu bye batukola ne bimenya omutima gwaffe. Naye ku lw'obulungi bw'omutima gwo, nkusabye busabye mukwano. Kunganya omutima gwo gukuume kubanga okyagwetaaga bw'obanga okyasobola okubeera omulamu. Kuuma omutima gwo, neeyanziza nnyo. Bye-bye.